the guidelines, so for the presidential directive, strictly the president allowed, government allowed the opening of schools in a phased manner, beginning with candidates and the finalists. Anybody who's bringing in these other classes for the sake of survival is breaking the law. And the law, once we get to know, the law will catch up with you. Ntikatitwakiriziganyiza. Tewaliwa, tewalina kubawo mwana n'omu. Asigala wakanga wa P7, wa senior 4, wa senior 6, olw'ensonga emu oba endala. Naddala wansanyi okubeerawo omuntu yeekwasala za ssente nti tubadde mu COVID tewali ssente. Gavumenti egenda kukasulira abayizi bonna registration fees abatalina ssente naye nga bagenze mu masomero ga gavumenti public schools. Nga tulina ssente tugenda mu private school. Kwa gavumenti ya kusasula ssente ez'omu private mu gavumenti schools. Ekyokubiri. The private schools, I don't know.